obulabi neyanziza nnyo neyanzi yakutwala omukisa okufanirira kwabamu ku bantu betulina buno nga ndi kutandikira ku mukono gwange guno tulina chairman waife owa Democratic Party waluba nasonga chairman nga amaze tulina banaife abandi ekikurizagana nabo mukikiriza naddala eya people power ekisinde kya people power waire nga tuba DB bona okupanirira speaker wa Jinja Municipal Council ndi FPC aye nine kwagala nnyo ne DB era obukulembeze bwa President Mukapu Walter Wega Sam Nima wabo Speaker when Mugabe told me he wants to run for deputy president, I said, why not? We have very many armies. There are armies that are led by people who make peace with enemies. People power. I say in the Lusoga Rumenefu that Amani Gavan, then you answer Galimufe. Bino Kambiogere Muruganda, also Rumenefu. Nzize wano kubanga ndowooza nti ekibiina ekkubo lyekikutte lyeraliikiriza. Nzize wano nga mmaze okulaba nti mu bukulembe kati ekiriwo olwaleero bwe bukulembeze okwekutulamu ng'obumu bulowooza buteekeddwa okugenda n'agenda y'abannaffe abatukulembera kati mu gavumenti mbu tusobole okubeera nga waakiri DP ewonawo mu katuubagiro ka dictator katutaddemu. Nze nzize wano nga nina endowooza ndala nti okubeera mu ngalo state capture mu ngalo za state oba za regime si kye kijja okuyamba Democratic Party wabula okukwataganya forces za people power, forces za change, tukwatagane tusobole okulikusa olutabaalo ffenna twambale engule ey'ekitiibwa. Abantu baffe babadde balwadde, abantu baffe banakuwa, abantu baffe banyigiriziddwa, abantu baffe babonyeebonye. Aba Democratic Party n'abatali naye ng'ekibabonyaabonyesa kwe kubeera ng'ekigambo kya governance mu ggwanga lino tuganye okukiteekako n'okukiyita. Basebo ne banyabo olwaleero ndeeta essuubi epya nti twagala okufuna obukulembeze mu Democratic Party obusobola okwaŋŋanga omulabe n'okukwataganya ate n'okubeera omuzaalisa omulungi ow'amaanyi g'abantu, tusobole okuleetera ensi eno gavumenti y'amazima naki n'obwenkanya. Basebo ne banyabo njagala kubagamba ekkubo muna DP yenna lyakwata ng'alowooza nti ajja kuwamba ekibiina ekyo, ng'alowooza nti akyayinza n'okweremeza ku lw'obulungi bwatufuga waggulu, ng'alowooza nti ajja kulemesa banna DP okwegatta, ng'alowooza nti ajja kulemesa abantu ab'amazima n'obwenkanya okukolerera okulaba nti tugenda mbuyinza. Njagala kumugamba nti gamulimbye tugenda kumunyiga emba zino awandule ekibiina ky'abajjajjaffe ekyo kisobole okukola omulimu ogwakitondesa. Njagala kubagamba abasibe abali wano nti agenda yaffe mpanvu, naye Katonda nga ye mubeezi. Nze Samuel Walter Mukakulubega nsazeewo ku lw'abannange bangi abakkiriza nti ngenda kuvuganya President Mao mu kalulu ka Democratic Party kata kagenda okuddako nfuuke President wa DP anaasobola okubeerawo okutwala ekibiina mu maaso n'okulaba DP egenda mu buyinza ng'amaanyi hakuna mchezo. Busoga emaze ebbanga ng'ekolerera kino. Busoga ebbanga lyonna yali ku front line ey'okulaba nti
tuleeta gavumenti y'amazima n'obwenkanya. Tumanyi abasajja nga Professor Kyesiimi, tumanyi abasajja nga Ben Kalikwani baafa bujulizi, tumanyi abasajja nga Isa Abirye bafudde nga tebawaddeyo ggwanga lyabwe, tumanyi abasajja nga Muzeeyi Ben Isiko, tumanyi abasajja nga Muzeeyi Mawanda balwaniridde eggwanga lino, tumanyi abantu bangi aba DP ababadde mu Busoga, bamasheek bonna ab'e Busoga okujjako Sheeka Kinyiri yeyekka yataali wa Democratic Party. Batambulanga emisana n'ekiro nga batambula ne Benedicto Kiwanuka ne Kasolo ne Mugwanya ne Gaspar Oda ne Chemongesi ne Badimora ne Babyanyima Bakitariko Bamulenga n'abalala okulaba nga bakola ekibiina ekyeyagaza ate kisobola okulwanyisa si communism yekka mu kiseera ekyo naye n'okuwa bannayuganda obuwanguzi obutagooka. But out the perilous direction which the party is currently heading. We are perturbed by the current leadership's progressive drift away from a people's regime change agenda. I repeat, the current drift away from a people's regime change agenda to one that is selfish, that is parochial, only aimed at maintaining a small group of what Museveni calls the good DP at the helm of the party. I am also concerned by the rate at which we are losing direction, throwing our cherished values through the window. Our cherished traditions as DPs. We used to be the mighty Democratic Party, the indomitable party. In the last 2 years, we have seen the DP that used to be when we created what we called the DP bloc, when we started an agenda branded as the reunion agenda. And those of you who are members, you will receive a copy of the 14 great achievements of this agenda today. And the Basoga people have been very much part of this. In our reunion here, and the reunions that you have attended in Gulu, Masaka, Mukono, Makerere University, and many other areas, including conferences, listen to the people conferences, from Kalangala up to Great Ampigi and the rest of Buganda. Some of us who are under this particular bid and leading this bid, we are saying that must stop and must be dealt away with if we are to make DP great again. Ladies and gentlemen, today we are at a time when there is a leadership renewal process. What we hear is what the journalists call Ndolito and the Basoga call Ndolito. What we hear is the nasty language, spiteful language of the leaders calling their own Mali, Momehe, and such funny attributes, if they are. What we hear today is a DP's leadership that has been even taken to the IGG to be investigated. What we also hear, because of financial improprieties, what we hear are the many debts left behind, a trail of debts left behind when we organize functions. What we hear today, the members are crying. They have many members who want to join the Democratic Party, but even simple things like the party cards and the party register cannot be found. And the few papers that have been provided, there are those who say we don't need the green or white register. DP cannot be left at the junction. DP to declare to all the Democratic forces of regime change in Busoga
and the wider Eastern region that I will run against President Norbert Mao for the President of the Democratic Party. I want to deliver a leadership that listens to the wider membership, to the various stakeholders and the competing opinions and tendencies in the party. I want to consolidate the 14 great achievements of the DP bloc made in the last 2 years, now under serious threat by the Mao leadership. I want to rid DP from state capture and restore it to its old glory with the help of the bid anchor team, some of whom are here from Busoga behind me. Quickly transform this party into a new DP through a rigorous process of rebranding. I want to provide a visionary and steadfast leadership that can quickly generate a new consensus in the party, able to cure the present impasses symptomatic of a well-planned and sponsored sinister agenda of the quartet, that is Comrade Norbert Mao, Mbide, Siranda and Mayambala at the helm of our party. Ladies and gentlemen, I want to refocus DP to its primary mission of capturing power for its long oppressed, denied and suffering wider membership and the majorities in the countryside. This will include enabling the party rediscover its historical buoyant image and indomitable posture, integrity and a brand that dominates, leads and succeeds at every electoral front. Ladies and gentlemen, in this regard, it is important that we deliver a visionary, steadfast, mature leadership with guaranteed capabilities and the capacity to generate agreement of a middle ground out of the squabbles that we are having today. Balance between the Constitution, the ratification of the DP bloc and MOU, and real politics. Inclusion of all major tendencies in the new consensus. We have the UIDs, we have the elders, we have the members of parliamentary caucus, we have members who had decided to leave the Democratic Party, we have those who have been running the party, we have the NACOA, we have those that will harness the people power phenomenon that DP gave birth to, conceived, gave birth to, and has worked to promote around the country and ensure that everyone in Uganda, that everyone gets that crown of victory against dictatorship, repression, and a government that does not care or sometimes ignores the plight of the people. Ladies and gentlemen, this is the real contention within the party. Some people think it's better to serve the parochial interests of the groups within the party. Parochial interests of groups within the party in the name of protecting the party, while others think it's better to join the forces of regime change so that you do away with the dictatorship and the DP thrives again. That is my group that I belong to. Twagala okulaba nti tufuna ekibiina ekijjukira nti abantu bebusoga nabo bali part and parcel of the Democratic Party. Ekisanja ekiwedde kinajjukirwa nti emyaka twakamala 5 Busoga terina na regional representative ku lukiiko lwa NEC, ate ng'etteeka ligamba nti mu bwangu bwonna obusoboka mu delegates conference obanga delegates conference yakwaggwa Busoga yalina okufuna omukiise agikiikirira nga regional representative. Busoga yayinzibwa nnyo netuuka n'okwekyayisa abamu ku bakulembeze abali ku national executive ne batuuka okudduka mu Democratic Party ne bagenda ne bakwata amakubo gaabwe. Busoga nesigala nga kumpi terina mwasirizi. Wansi w'obukulembeze bwa Samuel Walter Mukakulubega ekyo kijja kuba kikafuuwe. Busoga must come back, eteekwa okudda mu kubeera ku front line y'okufuga oba okuyongooza ekibiina kya Democratic Party n'okuyongooza struggle egenda okununula eggwanga lino. Basebo ne banyo twali wano mu reunion, twebaza abantu abakola omulimu gwa reunion, twebaza okwewaayo abantu abaasibwa Nalufeenya n'awalala, abaakubwa tear gas,
naye mu kiseera kino nga twagala okuzza engulu ekibiina bwe twasigala okufuna omugundu gw'aba NRM abakyuka nga n'abamu baava mukono babakaluba abalala bakamiliyoni n'enkumi n'enkumi ezajja wano nga tufunye bacandidates okuva mu buli constituency okuva mu buli gombolola kyekiseera tufune pulezidenti ategeera ekyo so oyo agenda okwebasa region eno nga bwendaba kati mukifaanagana basebo ne banyabo ffe bwe tubeera mu DP ennaku zino tukimanyi bulungi nti DP kyekibiina ekifuna ne ku ssente za gavumenti olwaleero tulina ababaka 15 n'olw'ensonga tufuna obukadde 5 buyita ku mugongo gwa buli mubaka wa paalamenti mu Busoga mwe twandisoose okulaba kwange mwavanga ababaka Busoga Bukedi Sebeyi mwe mwavanga ababaka nga kumpi bonna ba Democratic Party gavumenti ezaaliwo eza UPC nga zirwana nnyo okulaba nga zibakyusa nga zibagula Abasoga ne bayimirira ne banywera ne bagamba abaprotestant n'abakatoliki ab'ebika ebyenjawulo ab'obulangira obwenjawulo ne bagamba tugenda kukolera Democratic Party olwaleero tufuna sente ezo obukadde 750 naye region eno teyina wadde ne office bwait omusobola okukolera emirimu gya vice president oba emirimu gy'aba regional representative oba emirimu gy'abakulembeze ba district ba chairman be coordinating tusobole okubeera ne DP ey'amaanyi tosobola kufuna bukulembeze bumala myaka 10 byebisanja 2 nga bwajja nga busuubiza abavubuka nga busuubiza Abasoga nga busuubiza buli muntu n'ekisanja ekimu kigenda kutumala kubanga ebintu ebisinga tujja kubikola n'omalanga ku bukadde 750 obufunibwa ku bamemba ba parliament kuba n'Abasoga mugenda ne mulwanira bamemba ba parliament yabo mbalabye ebbanga lyonna nga mugenda e Masaka nga mugenda ewa Mwanga Kivumbi nga mugenda ewa Dr. Bayiga nga mugenda ewa Nambozi mbalabye ebbanga lyonna nammwe muteekwa okugabana ku mugabo ogwo nga gwakiri mufuna office regional office ne district offices ezirimu ba volunteers nga basasulibwa wakiri nga bafunayo ke bafunye ku sente ezo ebitundu 6 bisigale kale ku headquarters ne ku ggwanga naye ebitundu 40% bibenga bijja eno wansi mu branches ne regions. Basiwa gwange gukaba kubanga ndabyeko Abasoga be basalawo okukolera wamu kibasobola okutuukiriza toyinza kukinimba kubanga mbaddewo recently mu by elections 2 ya Mwiru n'Asumani aba DP be bakola campaign ya Mwiru no doubt ng'ate abalala babalwanyisa ne muteekawo omugongo gwammwe bakayira na bambula badman bayisabirye bansonga mbi n'abalala okulaba tufuna obukulembeze ku social media ekiro nga mukola ndi mumativu tusobola wano okufunawo bamemba ba parliament ku 28 oba 30 getwetaaga mu Busoga tusobola bulungi nnyo this time round okufuna bamemba ba parliament aba DP wakiri abawere 10 kubanga twabala babiriyonya kubanga webali bazaatu bamusaayi muto ate bamaanyi g'abantu naye kyebabulamu bwe bukulembeze obunajjukira nti ne ku nominations nti n'ebifaananyi nga bikubiddwa nti ne printale gye twagula ng'eya DP n'ab'e Busoga basaana okukubirwa ebifaananyi ekibulamu bwe bukulembeze obugoberera ne bugamba nti oyo gwe tusunsudde kubanga structures zaffe z'amaanyi ez'ebyalo eza parish ez'amagombolola n'amalala kubanga z'amaanyi zigenda okuleeta bakansalazi ab'amaanyi mwami Bizigwa abeere wabadde wadde ye bwa kibiina kirala naye ng'agamba nina baganda bange aba DP nga bwe nawulira njagala obukulembeze obunajjukira basabo ne banyabo nzize kubanga nzikiriza nti ku maanyi ge mukozesezza n'obumu bwe mukozesezza kyekiseera tukungule nga tutwala DP mu gavumenti bw'otwala DP ewagira people power omwana gwayo gwe yazaala nga ne DNA n'omusaayi byonna bifaanagana nga n'omukulembeze waayo mutabani wa senta muzukulu wa Warakira batandika Democratic Party ate ng'akozeeko wano ne tumulaba kyasobola okukola kitegeeza DP ejja kubeera ebitundu 85 mu buyinza baministers bajja kubeera nga bangi ba DP ate nga ne bamemba ba parliament tuwezezza kumpi 10 kiramba ate nga ne bakansalas ne councils ez'ebitundu nazo tuzikutte n'obwa meya obusoboka nga nabwo tubuwambi ba badman nga bafunye omusumba so oyo anaabaleka ne beetakulira ng'obwana bw'embaata basebo njagala okulaba tufuna obukulembeze so obuvume mmali so obuvume mmome
so obuyimbirira buli alowoozezza nti abusabye accountability mu kifo ky'okuwa accountability oba okunyonyola n'oba ng'ovuma buvumi. Njagala obukulembeze obunasobola okuwa essuubi buli muntu oyo akwagala n'oyo akusongamu olumwe nga bonna omanyi balina contribution gye bakola. Njagala obukulembeze obumanyi nti memba oyo abeera wansi okusobola okumuwa essuubi yeetaaga kaadi, yeetaaga register, yeetaaga amaanyi, yeetaaga obusumba. Njagala obukulembeze obumanya nti bw'obeera ng'onootera okutuuka ku kalulu kana ak'okulonda teekawo amaanyi okulaba nga DP ewangula ebifo ebyo bingi. Kansiimeko omugenzi Nsumbu, kansiimeko omugenzi Kikungwe, abaasalawo mu kiseera kuno oluwedde nti bwe tuba nga tunaleeta presidential candidate nga tajja kuwangula nga bwe twaleeta Bwenya, nga tajja kuwangula nga bwe twaleeta Ssebaana, nga tajja kuwangula nga bwe twaleeta Norbert Mao mu 2015, naye ng'omukulembeze oyo asobola okuwa obusumba esente ezisinga tuzinvesting mu kuleeta bamemba ba parliament n'okuleeta ba councillors endala tuziteeke mu kutwala people power omwana gwe twazaala mu maaso. Oyo yagenda okuba Samuel Walter Mukakulubega. Olwaleero nsaba bannayuganda tube n'essuubi. Tuwulidde bingi mu nsangi ze oluusi ebimalamu amaanyi, naye nga tulina empologoma ya DP Samuel Walter Mukakulubega ne banne bakola nabo aba DP block, ne banne bakola nabo aba UID, ne banne bakola nabo ba musajja mukulu, ne banne bakola nabo tiimu y'abagenda okwesimbawo bonna nga tebalesekeddwa mabega, ne banne bakola nabo ba member ba parliamentary caucus. Tuli beeteefuteefu okulaba nga DP ebeera midwife omulungi nga Samuel Mukaku bw'abadde ku revolution zonna ezigenda okutuyamba okuleeta obukulembeze n'enkyukakyuka ez'omugumu ne gavumenti ey'amazima n'obwenkanya. I best. Nali sirabangako ebbanga ly'empeerereza mu Democratic Party nga neetegeerera newe nagirengera ngo obulengezi nga ndi muto mu kinaana musemwogere, naye nga neetegeerera okuva omwaka gw'ekyenda nga ngenze ku university, nena mugumu nga ngenze ku university kusemwogerera Ssebaana, naye ne bakasolere bamutwanya b'essaala sikirabangako nga bagamba obukulembeze bwa DP nga parliamentary group evuddeyo egamba otunnyonnyole sente ezijja zetubawa n'ensondebwa okuva mu mikutu emirala bwe zitambula, era ne bagamba nti bwe tuba tetunnyonnyoddwa tugendagenda wa IEC. Mbadde sikirabangako nga bamemba abamu beevuddemu bagenze wa IEC okubeera ba whistleblower nti ebigenda mu maaso mu Democratic Party biyinza okuwanduukuluza ekibiina ekyo wansi w'amateeka ga public procurement n'amateeka ga handling of public resources. Badde sikirabanga nze nga memba omukulembeze ate amanyi nti ekibiina kino bakita the Democratic Party, ekibiina eky'enfuga ya demokrasiya owaki ow'ekimmemme, ekitegeeza ekiteeka okuba accountable, transparent, nga kyerufu. Kitegeeza tuteekwa okudduka emisinde okulaba embeera eddamuki. Nali sikiwulirangako ng'omuwanika wa DP mu National Council eno yokka emu, kubanga National Council zandibadde zibeerawo buli myezi 6, naye eno yokka emu eyatudde nga kooti etutadde ku nnyondo tuteekwa okugituuza ng'omuwanika w'ekibiina agamba ebikwata ku bya printer yaffe weeri naye nze temubimbuuza mubibuuze Secretary General. Nti sente eziva mu poloti DP gyerina eyasooka nti kati emyaka 5 ye gyabadde ng'omuwanika ng'agamba simanyi bya sente ezo mubibuuze Acting Secretary General Siranda. Mbadde sikirabako, mbadde sikiwulirangako nti mu DP osobola okuba ne resources ezo nga office omu oba ye Acting Secretary General nga bwawulira nti taliimu sente agenda bugenzi n'abaako kajjeeyo, naye nga ate bannakibiina basigadde beeyayuuya mu ngeri y'okufuna register, mu ngeri y'okufuna cards n'ebifaanana. Mbadde sikiwulirangako.
ekyo sebo IG gitaze kunoonyereza ku mabanja ga kibiina azze kunoonyereza kye bayita financial impropriety eya public resources sente y'omuwaaki w'omusozi era nkubuulidde kyamazima tetuyinza kukyega tufuna obukadde kumpi 55 ku buli mubaka wa palamenti buli mwaka kitegeeza buli myezi esatu tufuna obukadde 17 ng'ekibiina olwaleero ku babaka ba palamenti betwayisaamu nagambi ababaka ba palamenti abo si be Masaka si be Butambala wabula ba Democratic Party baggwanga bwe tubanga formula y'okufuna sente ezo bweto bweri olwaleero ze sente zetufuna twetaaga okuzeeyambisa obulungi n'otuuka mu leadership renewal ng'eno nga weetaaga okulaba ofunye structures ennungi ezinaakola justice ezinaleeta obwenkanya eri abaagala okwesimbawo ku bamemba ba palamenti ne ku bwa kansala naye n'obeera nga tosobola kukikola kubanga tolina sente emyezi 6 mu safe houses emyezi 6 ne weeks 2 ku military barracks Mbuya Mutocha ate ne upper prison Luzira si lwa butupi si lwa butemu si kwanda mwena mwetano natandika omulimu gw'okutandika abavubuka ab'omugundu ekisinde ky'abavubuka ab'omugundu ekirima Uganda Young Democrats nayita future gyenkubuulidde nze mu union ze nalimu nasanga wano katwali kumbe bukulembeze nga basigala tayo nga nfuuzi naye buli okubako bukubi disciplines tuka laba ba goodman laba batenywa laba bazanya laba bamululenzi laba babijirwa laba abaana baffe bawalukamba njagala kubagamba tugenda kufiira ku muntu okulaba wano nga DP eddamu okusitoka. That's why wano wensookedde nasuubiza mukulu Norbert Mao ne mukulu Siranda abagamba mbusimanyi delegates conference tugenda batwala mu Katiro n'awalala ne mbagamba tebyali bya Katiro ne Katomi baali basazeewo mbalala tujjukire muzeeyi byanyima mwasazeewo unilaterally mugitwale eggulu naye ne bwe munagamba mugitutte Juba oba mugitutte Kisumu lazima ngenda kugendayo naye njagala kutegeeza ngenda buli week ndeko kubanga ntuuka mu Busoga ntambule za Busoga buli constituency Norbert Mao ajja tubisanya obwenyi paka lwe namugamba enough is enough obukulembeze bw'omule wano tuwe Samuel Walter Mukago nze kukyokutambula amadistricts zina ttabu ndowooza mummanyi olwaleero eno ntandikwa kino kikoledde mu ssaawa kino tukikoledde ne bano ba members tukikoledde mu ssaawa 6 zokka abanamululi munanjulire mwafunye dya amawulire digenda kubawa bano be bakuŋŋaanye on short notice ate abamu bava wala kati singa tuwewadde ennaku nnya ate ngenda kukolera ebisingako so Busoga is very very important for this revolution ne people power gwe mulabe amaanyi ge tutadde mu Busoga DP ate tuteeka okuteekamu amaanyi emirundi 10 okusinga naga people power adaka agenda kuba ggulu sifaayo bamukulu Mao gye bamuzaala ye Mao bamuzaala wano njeru abamu abazira naye njagala tubeere enjeru nyemirirewo naye ayimirirewo olwaleero ŋŋenda ggulu ŋŋenda Kitigumu ŋŋenda Lamuo ŋŋenda Padiel ŋŋenda Muru tugenda kubisanya naye nga ate mu kubisanya ng'abooluganda bwe muwangula mwagala abeere part of the new administration ate naye alabe munne bw'aba akuttemu bwe kibeera nganze bwe mbadde mu administration ye wadde nali muvuganyiza emabega I will give him a special role